Basawa balungi katonda bali kwenda Musaino kumabantu gabalamu Omulimu gwa imwe badokita Okwidanda ba emyoyo ja katonda Muli wakirwa ire musaine mumu Unakunululu alero, tubalete de doktor Wamanyo. Doktor nandisabye otubulire utangaza abantu baffeno okubasomesa ku ndwadde z'amannyo. Uko obwo obuli amannyo, naye omuntu endowooza ye gy'aba azze nayo ng'asazeewo erinnya okubeera nga liggibwamu. Mbutuufu tebubuka bwenyini, si we buli amannyo ago. Mm. Naye nga okuva olunaku lw'ozaalibwa, mm. Katonda yatutonda n'obubuka. Mwabutu yamba kumumubi. Mm. Na ingo buka abunu, buli ya emele jeturi yako. Mm. Na yeka akati, wabanga buli ya, na wabuli nwa musuro kwe bufurumia. Mm. Nga gulimu acid. Mm. Kati acid yon talabaga nalinyo. Chilegeza antio buka abunu, bubeda mumumubili guafi. Aha. Nga buku umumubili guafi. Nga buku umumubili guafi. Kati buliroleke mele nyingi kumanyo gonze kwenye inga kwenye chitegede. Isere chiwamu. Inoba nga tojijeko. Mm. Obuko buandi badebu sigala yeriye wala. Obuleta n'obusembeza ku mannyo go. Kati ne butandika okulya ku mmere eno gyolese ku mannyo ate ne butandika okubeera nga bugafukako asidi oli. Kye kivaamu amannyo okutandika okuwumuggokamu ebituli. Ddala kubanga kibanga buno oteeka asidi ono w'emmotoka n'omuteeka ku lugoye lulinenge gye lumementukamu gambe gye lukunkumukamu. Kye kimu nono asidi ava mu musiro gw'obuwuka buno. Olugenda ku linnyo. Nitandika okukunkumuka nelifunamu ekituli ekyo wakati. Oba wonna woba wasigadde emmere oba wakati w'amannyo. Wekifuuka ekituli kitandika nga katuli katini. Tosooka nakuwulira bulumi. Naye olw'okuba nti kati wazzeewo ekituli mu linnyo. Bw'ogenda okulya emmere nga yeepakira mu kituli ekyo. Kati era ng'obuka bunoonya emmere eyeepakiddeyo nga yo process egenda mu maaso tekomba. Etambula ng'egenda mu maaso ky'ova olaba nga akabajja akatuli akati kagaziwa ne kafuuka ekituli ekinyeepi tusa erinnyo nga liweddewo ky'ova olaba nga abirungi ekisinga bw'oyinza okugyamu emuntu erinnyo n'agamba nti erinnyo lyange limpe ngenda kulyasa ndimenye eminye lyonna lyonna ndaba akubuka akube kafaana kanumye nnyo ekiro nange nali ndyasizaako naye saakasangamu naye nga mutuufu tekabeera namu ku erinnyo liba lyavunda kati ogenda okutuuka ekiseera ekyerinnyo lino okukuluma nga obuuka bumaze okutuuka wa musaayi kubanga erinnyo lirina omusaayi emisuwa egiigabira erinnyo eritwalamu emmere likola litya obuuka buno kasita ekituli kituuka ku misuwa gino ky'ova olaba nga buyingira mu sisitimu yaffe ey'omubiri niweesanga tufuna ebyo ebyokuzimba osuza ekiro ng'otunula ebintu ebifaana weebyo naye nga obuuka buno bubeera mu kamwa kyetuba tuziyiza erinnyo ne tuzibikira tetwagala te buyingire mu sisitimu y'omubiri kati awo tulongoosaawo bulungi erinnyo tetubuzibikiriramu tubujjamu bulungi n'ebivunzo byonna ne tubijjamu bulungi ne tuteekawo bulungi seminti waabo seminti gwe bakola nga w'amannyo ne tulizibikira bulungi nnyo n'oba nga bw'onooba olidde emmere yo tejja kwe pakira mu kituli tuba tukizibye naye tuteramu ddala seminti oli awangaalira ddala okujjako ng'erinnyo lyese liweddeyo tuna atasooka nga tulina kuteekamu akolanga eddagala kyevula ng'omu ayinza abagamba nti omu avaamu mweru naye nga si bwe kibeera kubanga eriso erinnyo lireeta liweddeyo tetugamba kati soke tusookemu nono seminti tulabe bwe lineeyisa linasiga nga likyakuluma kati ffe be baateekamu omulundi ogumu kitegeeza baateekamu asooka yekka ali pamanenti atagenda kubiramu ddala naye ate tekikwebaaza kubanga oyinza okuteekamu ali pamanenti tugenda okulaba buli lw'olisenyaku olaba ng'akendeera ayo etakendeera naye ekizibu kyetufuna nti kati olumala okuzibikira ng'olatta ng'ogamba nti kasita baalizibikira n'ogaana okusenya erinnyo kati ate emmere n'efuna walala weyeewogoma kati awo era wajja okutandika okuvunda seminti tavunda naye erinnyo lye likola ki lyerivunda kyobala nga lusi ne check-up yeetaagisa kweganoona eyazibikira erinnyo kibeera kimwetaagisa bwe wayitawo ebbanga myezi nga mukaaga n'addayo ew'omusawo n'akola check-up n'amannyo ne gakeberwa ne balaba seminti bw'aba akendedde kati obanga obuna ayina bye yagaayagaaya n'abanga amugukako muyina engeri era gye muddamu ne muliddaabiriza tuliddaabiriza bulungi ne liddawo bulungi kubanga kigendererwa ky'okuzibikira erinnyo kwe kulizzaawo nga bwe yandibadde mukamwa bwe mulizibikira muliddizaawo ddala mu structure yaalyo nga bwe lyali seminti ono kwegamugumu ayenkana n'erinnyo lino nga bwe libeera nga terinnavunda
Kirinya lwala. Ate ye wabula singa wuko bugumu. Ii. Chovanga ye taliwa na nachi. Na vuka. Tatavunda. Waliwe ya ngamba mbu wakute kamo seminti ya wabu vali zivikila. Tuda mkuli ya kumbere nge wade kunyama. Obiliane shikati ebe vipugana kuriebe. Hmm. Chisi nziranga elinyo vali alituusewa. Hmm. Kwa situri wachimanga dachai chuwamu. Uzo kwesa anga, chine ngejichinye giri zeri wansi kumisua. Hmm, bulibone ulyang... ketanga, echivuneri chukuluma. Ngeri wansi eri nyo lini giri za muli misua munda. Hmm. Na hewa banga eri nyo lile sebu chari. Hmm. Mbutufuto inacho inza kuhulila. Ere nyo libera huu burunji. Hmm. Nolili sanembele nge burunji, nyebikaru wabi onina burunji. Hey. Nilida huu burunji. Hey. Na manya gomasu, kukaina seminti gomasu, wafanaga yange eri nyo. Hmm. Kwa nakuwa gama nyo liso kufunda. Hmm. Na kutu gazimba burunji, negada huu burunji. Okay, mm. Kwe gamba abantu abali yonga amanyo gavunda tibatani mm. kukubiranga amanyo gavu tibagajamu babirenga babira nako mm. wadirize mwe kituli disoboka to kuzibwao kastori tagayala nyo kulitusa wala ili kuba wali uwa inzo diretanga liyaja mwe kituli atene limenyeka menyeka nerio mulizao nekatu kila dala kuli kuchibuno wakati awulibali genzi hey. Awulibali genzi kwa mkati woleka uwa mulandiro mm. Ubuko ubimanyo kutuka nebu hitamu nebule toku amasila ako nuzimba kati system gaba gamazo kuingia mumubili tuwa tunuo kubuja munga buchari kubawa waliwela baina angi njo gireyo nzi jenta ambulida wolile kama ate ligena kuluwa hazedala hehehehe hazedala neeche sinzira endabila jola vili demu wakati wabange mele isiga jekumanyo nadala wakati wanga tusinyiza uburungi kati gavunda enjui ne enjui ngabwe galina yega kati wesa anga bokula mwe elimu ngabali bajili vunze nyu nyine lisigala kaka tulinga kaba kagenda maso kotaka janja eryo gamati nyine ge bajjamu le lyarwaza linne wali enga mbutufu twali nge kije buvene buke teli nnyo lirwaza linne wali kwe gambo buvunanyizi bwabange bwentu ala mukuga ilongosa bwe masifudeyo nze ndwaze linnye liddako ngabwe safa yokuliaso kokulwala mbutufu gero kabanga amanyo oluulo no maze kamanyo kali katusoke tufune ku mwami Junju yatu bulire yo mudachike mbiri ekuchamanyi kumanyo obayi nabujulizi kumanyo then oluvanyuma tujja kuba tukubuuza ekibuzo kya fengeri gyogenda okubanga oyamba mu abantu baffe abaina abaana abanyigirizwa amanyo ngeri je tunaba sisinkana mu kuongera okubanga tubayamba obutafiirwa amanyo gaabwe sebo nze Junju Anthony ntula munaka iwo omungejange njikolera Masaka njagale nnyo okwogera ku mannyo bannange eddibu litawaanya ate liruma nnyo nnyo eddibu liruma okusinga ate erinnyo eddwadde erinnyo liruma naye ate eddibu lisumbuwa nnyo kubanga ne bwe batomekesa emberenge ne bwe batolidde ebintu bigumu ebintu nga muwogo sumbuse nekalubamu oluso yagadde kulya ku ndaggu oba jjuuni bw'ogenda okulirya ng'amannyo gano gagaaya naye awali eddibu muwogo yennyini yagenda n'akunyiga ku ddibu n'akunyiga ku ddibu n'akunyiga awali erinyo eriava ekibuna okiza n'okumubuukirira n'ofunawo obulwadde lwadde naye nga mbutuufu singa kibadde kisoboka twandyewasa okugyamu amanyo nze kugamba amalibu ge nina ku mukamwa gajja lwa bulaga jjavu obutasooka kitegeererawo kagawaliyaakufaana ne saidi eyo weebale nnyo ate n'obutamanya nga nkula weewuunye mange yali musawo nasi kitange musawo naye nasenyanga ku makya kwokka era nga kyekyanjigirizibwa nti osenya ku makya nga tonnalya mmere nakula mmanyi nti okulya emmere ntekwa giryanga maze okusenya amanyi amanyi amayonjo gasobola okulya emmere omala okulya nga sisenya kumbe taka uka kalimu sao nga watu gami mbukali kila kemele yako kakati nze wentyo wena kuzibwa mwana waba sao batu tasa angabine evidala mwana taya maulu talia chio rubuto lujia kuruwala nenga amanya ate mbufunze yes, mwami Junju chogamba nti nze ndi wade mbo kuzuka kuncha nensoka nekatire mihogo jange mimonde jange nga sina senya olumalo okulya nindi okansenya kikola ekyo nsaba tukirekera omusawa kitunnyonnyole ajja kutunnyonnyola mu kusinga naye nze ekyo kye baali banjigiriza nti amanyo galina okuba mayonjo olya ekyo nno we kityo bwe kyali naye nga mu kinaanaawo natandika okufuna ebizibu
mumanyo ne bagatandika okugajjamu naye kyewunyisa bye bagajjanga mu ne mpulira kalembereza ne bangambanga nti komawo bwe natuukanga mu ddwayo ne nsangayo layini empanvu ngaŋŋama njakuddayo nafuuka njakuddayo ogenda okulaba ng'erinnyo lino lye baagize kiseminti kivuddemu ate limogose n'okumogoka waddangayo nti walwawo okujja katulijjemu kati nze amalimu ge nnina mu kamwa bwe ntyo bwe nagafuna era gansumbuye kinene nyinza okufaanana kubanga nze dokita waffe olwaliirira ndooza mu butuufu alina okweyongera okujjanga n'asomesa abantu kuba nange nina bingi bye ntegedde olwaleero ne bingi bye nali simanyi nga simanyi nti bwe mba sifuddeeyo nze neerwaliza erinnyo abantu bangi eyo balowooza nti wabayiriya akawuka k'amannya akapya abazungu ke baaleeta okuyita mu ddagala lino litusenyesa mbu bw'olisenyesa ng'akawuka kalyoka kayingira mu mannyo go. Kakati mwamyani kamya kakati nze kyensooka okwogera ku mannyo kati nganze omusomesa omutendeke in fact tusanze obuzibu bungi nnyo mbaana nga balina endwadde z'amannyo ate nga tugenze okinoonyereza nga kiviira ddala eka gye bava kugamba tugenda ffe ebiseera ebisinga tukeera okusomesa kanoyekanga nga abaana bamu bava bambi ku ŋŋendo ez'enjawulo abalala bava ewaka ng'aliwo bakozi abazadde abamu tebasiiba waka ebiseera ebisinga badda wiikendi kati omwana agenda n'agoloka ku makya obudde nga bumuyiseeko n'atajjukira kusenya kati omukozi namuga dduka obudde bukozeeki bukuyiseeko kwekanga wiiki eweddeko kati emmere yonna gy'alya yonna n'esigala ku mannyo kwekanga nga amannyo gatandika okufuna ki obuzibu ate abaana babeera mu bisulo twagenze okunoonyereza okusembayo nti nno okusenya bakukomya ku ssomero akasenya akaleka mu keesi okutuuka ewaka nga katereka ogenda okudda akadaata akasenya nakaleka mu keesi olubamugulidde akapya akakadde akasuulira ku ssomero ekitegeeza nti ewaka tasenya ki mannyo endwadde neegenda nga ekula mpola kati oddala obwana obuto obwo mugenda ne busiirira amannyo wekanga nga tebagalabiridde bulungi nga ne bubonaabona kati ebyendya omanyi mu masomero tulya kawunga wekanga nga akaana okulya kukatawaanyiza ddala omu ne bugamba nti anze saagala kawunga sen ensonga y'amannyo ate amannyo ago gatawaanya nnyo kati ngaffe omanyi tukola ku bya bwongo kati omwana erinnyo eriba limuluma agenda n'okanga nga limulumisa nnyo omutwe kati ne by'oba osomesa mu kiraasi tebisobola kuyingira bikontana n'obwongo kubanga obwongo bubeera bufunyeeko ekikyamu kati saba dokita akugamba atutangaazeemu atangaze n'abazadde abali eyo kugamba abalaga ekifaananyi ngeri ki gye basobola okuyambamu abaana nga tebanajja ku ssomero yadde nga bali mu mpumula zaabwe abayambi batya okweyongera nakuki kyetubeera naku masomero okukuma amannyo g'abaana kale tweyanziza nnyo mwami kamya neyanziza olw'ekigambo ekyo ebyamannyo byo tetuyinza kubimalayo mu lunaku lumu kuba abantu bo baafuna dde ebizibu by'amannyo amannyo galwala naye ng'ate nze kyempulidde mu kigambo kya dokita nti amannyo gakyasoboka okujjanjabibwa gakyasoboka okukuumibwa tukyasobola okutandikira wano getusigazza ate ne tugakuuma ne gatavaamu ne bw'obanga wagajjamu dda amalala naye ate agasigaddemu bw'omala okutegeera amazima n'otegeera n'enkola nze nzikiriza nga tukyasobolera ddala okubeera nga tugakuuma omusawo kyenyinza osembyayo okubuuza omuzadde ono azadde omwana we omwana ono alina kutandika ku myaka emeka oba bbanga ki amannyo ge gano otandika omuzadde ono okukubiriza omwana okusenya oba okumuyigiriza ebyokulongoosa amannyo ago kubanga abaana abato oluusi bazibu okumutandika okumusenya okateeka yakasenya n'aziba omumwa n'akaaba kati omwana kyomuyigiriza nga akyali bebi kyakula nakyo kyoyingizaamu oluvannyuma ng'amaze okukula oluusi kifuuka kya bulaba alabanga amulumya naye kaakati bebi obanga omuzadde kubanga kati oyaba talina mannyo obeera ne kaggoozi mwana n'omulongoosa bulikuba ng'amabeere ago gabayonse gakwatira ku lulimi kati bw'atuuka okumera buno obunya obubiri obusooka wansi oba otandikirako okusenya wabayo obusenya obw'abaana abato obugonda omanyi abaana bano eddagala lino lirina enge gye likola ki tebalyagala naye wabayo gambao ery'abaana abato erikolebwa nga bateekamu akalagala katono akasobola okuba nti kasikiriza omwana okukola ki okusenya noba nga tugambe nga tolina ddagala osobola okufuna akabrush ako bulungi nnyo n'omuyisaako mpolampola ng'ova ku kibulongo
se obunyo jebu sembe la mpola mpola katije kastama ya chuchikolewa kwesa umana nga mbutufu taje kishabanga kizibu kati bwagenda nga akula nebo mugamba nti kati mwana ogenda kwebaka soko sinyamanyi ashiraba nti ekyo kyo nga bwana yambale nga tukumacha nataka ko uniform nga agenda kusomero nga kimanyi nti ekyo kino kwe babuli nako naona amanyi amanyi nti wabata nawa kwebaka olumala okulya emmere haina okusenya nenga gamba nze kyenjagalo ilo osazeewo kiri obomenyewo kiri byamanyo ekyo ekika habo balwadde bamanyo kwegamba amanyo tegabira gachika tegabira gachika naye gabira gabuli kise kinomu gwe ng'omuntu nenda bira jobogala nenda jawe yafa manyo nga gawedde mu kibuno kati ebanda bilira yebere nkyabo naye nga obanga tugalabiridde bulungi amanyo gafitu bera nako bulungi kati dokita nandisabye otubulire oyinayo omusomo gw'oyinza okutegekera abantu baffe abawuliriza nga bwe tutegeka okukukomyawo okubeera ng'oyongera okutangaza abantu baffe n'okubasomesa ku ndwadde z'amannyo osobola okubategekerayo olunaku ne tubakunga ne bajja kati abanyagadde okweyongera okutegeera abalina ebibuuzo by'amannyo abazadde abaana tubalabiridde tutya kubanga ebintu bingi waliwo ebinnyo abaana babuleeta mubebi mumwana alwadde ebinnyo mu butuufu ebinnyo tebibeerayo kati twetaaga okutangazibwa buli omu abeera n'ekibuuzo kati tukubiriza abantu baffe muwulidde mwenna ku bugazi bw'ensi eno eddoboozi lino gye lituuka mujje mu musomo ogw'amannyo oleme kufiirwa linnyo lyo oyige engeri y'okulabiriramu amannyo go ag'abaana bo bazzukulu bo n'okukuuma ago agakyasigaddemu mu kamwa ko mukwano gwange yonna gy'osinza okubeera ng'owuliriza eddoboozi lino omusawo omuwulidde akunnyonnyodde ebizibu byonna ebikwatagana n'amannyo n'obitegeera obulagajjavu bwe tukola ku mannyo gaffe ojjenga weeteeseteese okubuuza ekibuuzo kyo omusawo ono ajja kubanga amulungula ekibuuzo tujja kubanga twongera okumubaleetera nga muyigiriza musomesa mutendeka abantu kubikwatagana n'endwadde z'amannyo kambasabe mukubirenga musiibula banga abantu bawulidde endowooza byonna oyinza okubaayo akagambo kubakubiriza kozi kyembagamba nti emisomo tegiggwayo fena twetaaga amannyo gaffe kubanga mukama yagatutondera era tusobola okugataasa waba abamu batugamba nti amalibu tegaluma naye tulaba bangi bajja nga atuuse ekiseera nagamba mufunire kumanya amazungu kitegeeza nti galina obuzibu amalibu kati tuyinza okutaasa amannyo gaffe tuyinza okutaasa amannyo g'abaana baffe tujja kweyongera okujja mukama nga tusobosezza ne twongera okuba nga twogera gyemuli omukulu Junju akubire nga bw'asiibula abatuwuliriza yanziza nnyo bakulu okutuwuliriza mwenna nze Junju Antony ntula mu nakayiwa omunga ejange ngikolera mu Masaka naye bannange eddibu liruma wewaawo teriruma kusinga linnyo tusaba omusawo ayongere okutuyamba engeri gye twewonya amalibu wewaawo bagamba nti obutasoma buluma bukulu naye neddibu liruma nga olikuddemu webale nnyo okutuwuliriza olina obujulizi bw'amannyo bw'onoowa nteeka okubuwa era njagala bajje bandabe nako ewano bwenseka toyinza kumanya kiri eno bali kubanga naye obujulizi mbulina ate n'ekyokuyigamu kubanga oluvannyuma bwe natandika okutaasa agaasigalamu go ngalabiridde geera malungi nnyo gatukula ganyirira amanywevu era go gasobola okulya naye kasita kyendya kigenda mu ddibu awabaawo obuzibu mwamyani mwami kamya kunyenda okubira otya ate era osibule nze nkubiriza abazadde bonna yadde oyinza okubanga omwana wo tanatuuka genda mu ssomero yadde ndi musomesa nze ndabye ebizibu ebiri mu masomero naera kituufu ajja kutuuka agende mu ssomero kati nkubiriza buli muzadde yenna buli muzadde yenna ng'omanyi oyina omwana naawe asuubira okuzaala mu maaso jangu olabe osome engeri ki gy'oyinza okulabiriramu omwana wo musawo nga tonnasiibula wawe osangibwa ddala ddala bw'obanga ogyeko zino pulogulaamu zaffe bakusanga wa ndi mukozi wa gavumenti oba tonsanze mu ddwaliro awo nsanga awo mu nnyenda awo kwekereziya ey'omu nnyenda wano nga wakaweta ku lw'ekitovu awo ekereziya eyo esooka bagiyita mata dental clinic kiliniki yammwe bagiyita mata dental clinic eri ku kereziya wennyini wansi ku godown yeno kereziya gy'ovaako otuuke ku delta service station ng'oyambuka ku lw'ekitovu abakwetaaga bonna
abandi agadde okuyambibwa amangu nga tebakulinze kukoma omu programu naye olunaku olwo nga terunatuuka kukoma omuntu kumutendeka kumuyigiriza yandi agadde ajje mangu akusisinkane ng'ekizibu kimuli bubi oba nga amaliridde oddijjamu erinnyo kwegamba ajje ku Mata Dental Clinic esangibwa mu Nnyendo ku luguudo lw'ekitovu nga waakaweta okuva mu Nnyendo kaakati bw'aba ayagadde okwongera okwogerako naawe akufuna atya ayagala omulagirire oba okumuwa endagiriro obulungi oba okwogerako naawe omuwe ku magezi ayinza okuba yajjanjabako ku mannyo ayinza okuba nga ayina ebizibu by'amannyo kuba ffenna olaba nange munsanze nga nange byantumira tomera dda wano naye kati omuntu oyo osobola okumuwa ennamba ye y'essimu nawe ne yawariti ya 0701 0701 anamukaga 10 52 endala iriki ya MTN 0702 anamukaga 52 endala iri 0752 anamukaga 15 52 endala iri 0792 anamukaga 15 52 mukube ku namba ezo omusawo ajja kwongera okubasomesa ngwa tonnaba kusimbula kumalirira genda kukula mu linnyo lyo oba kuliwangulamu kulijjamu omwebuuzeeko akuwe counseling ku simu okwo kwennyini akuwa amagezi akulungamye n'engeri y'okukuumamu amannyogo yonna gy'osinza okwera ng'owuliriza eddoboozi lino kankusabe musawo osibule kamba sibule mukama bakuume subira nti ndo nasinkana mu ngeri y'enjawulo nesobola okuyambagana kozi otugambye ogenda na kutuleetera abasawo ab'enjawulo omuli n'omuzungu omukanada ono omutuleetera kuko wano nja kubaleetera era lunaku bajja kulubategeeza naye asobola okuba ng'ayogerako nammwe musawo wali olwadde ku linnyo butuufu mukama yali ampadde omukisa nti wenatuukira okugenda okusoma wewe bituli byalimu naye simanyi nti no bwebiri naye kyampa omukisa nti nange nefuna kyanse okukeberebwa amannyo ne bagazibikira kati gwe tolijjanga simanyi linnyo nti oba liruma litya era kyobala nga bantekamu seminto yali permanent sigajjanga mukulu kwegamba gwetolinaamu ddibu lyonna sirina ddibu kwegamba agaali gafunye ekizibu wayambibwa mangu ne gazibikirwa kati gali bulungi okay kale tweyanza nnyo bannaffe mwenna abatuwuliriza oyo yabadde Dr. Waffe ow'amannyo twasazeewo okumuleeta obudde buno ng'abantu bangi bakaaba n'ebizibu eby'amannyo banyigirizibwa abaana abato abakadde abavubuka bonna nga banyigirizibwa n'ebizibu ebyo eby'amannyo ojja kuba ku ssimu ezo ezikuweereddwa waggulu obeere nga oyongera okuyambibwa osobola okuva yonna gy'oli abali ku bizinga abali ludda wa mwenna mwani irizibwa mujje muberewo musomesebwe engeri y'okulabiriramu amannyo gammwe musomesebwe engeri y'okugajjanjabamu n'obutagafiirwa kugajjamu mu bibuno byammwe oba mu kamwa kammwe ogenda okuva mu nsi muno nga bw'oseka olitalaba kyesitaza kwegamba nga bw'oseka bw'oti alaba linnyo omanye omuntu bw'amwenya bw'ati ng'olaba kibuno totegeera nti asese erinnyo lye liraga essanyu ly'omuntu n'olwekyo obutafiirwa linnyo lyo tosubwa leeta abaana bo nabo bayigirizibwe gw'omuzadde maama taata kojja ssenga mwenna mwanirizibwa tujja kuba twongera okubanga tubaleetera Dr. Wamannyo ayongere okubayigiriza endwadde zonna ezikwatagana n'amannyo engeri y'okuzeewalamu kubanga tukizudde nga obulwadde bw'amannyo bwo kati bwatabukira ddala yafuuka ndwadde naye ebiseera ebisinga ndowooza abantu mufuuse nnyo bize nga mukola nnyo ate ne mutalabirira akantu akatono ng'erinnyo engeri y'okulikuumamu erinnyo wadde libadde lirwadde dokita ajja kubanga akusomesa ate abalagiridde newasangibwa bwe tunaate tunamuzza mu pulogulaamu eno gendayo oba mukubire ku ssimu ezo ajja kwongera okwogerako naawe paka ate lwe tulimuzza jangu ate leeta ne munno mwenna mujja kuganyirwa mbadde Prince Kateregga James n'abasawo bange katweyongereyo ate ne pulogulaamu zendala basawo abalungi katonda bali kwenda musaino okuuma abantu ng'abalamu omulimu gwa emwe badokita okwidandaba emyoyo gya katonda muli wakirwaire musaine